light to the world. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dini wa dunya. Amma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Muhammad ibn Abdullah Baqasim. Al-Makki al-Madani al-Hashmiya. Ja'ala bil huda wal bayinat. لا نبي بعد محمد صلى الله عليه وسلم أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم شر ما بعده ونعوذ بك من الكسل وسوء الكبر أحمدنا ورب من يفقع الله الذي هو يوم دخلنا أبيين جزيزا في هذا الشهر المبارك ومويزم نقوم كسام شهر توبة مزوج وينيا شهر صبر شهر القرآن الكريم ومز القرآن ميكلا أبو سلوكنا رسوا كوبعنا بفواري بوا سبع الله أتوي الوجود Wamule baganda baffe aba Ikara TV aba okasuka mbitumbi ebyenjawulo nga omuntu mukwata ebifaananyi bino baganda baffe abamuziri mu funeral services abakola ku nteekateeka y'okusiibula omusiraamu singa nga aba akujjuludde nga ofiisi zaabwe ziri Kamwokya masjidi ya Kamwokya waliwo ofiisi zaabwe alhamdulillah service zebatuwa mulimu okutambuza mayiti okuva waafiiridde okumutuusa wagenda okuziikibwa balina ttiimu y'abasiraamu abatendeke abawali mu bamanyi okunaasa seera balina ne ttiimu yennyini eyamba okuteeka omufu kaguli kibiina kino kyatandikibwawo baganda baffe oluvannyuma lw'okulaba ebizibu ebingi ebyali mu kuteeka n'okuteekateeka baganda baffe mu ntaana mu nteekateeka etali ya shariya nekivaayo okugolola ensobi ezo tusaba Allah bawe tawfiiki era bakumire ku mazima Allah abawobulungi Allah tumwebaza atuwadde obusobozi obuyingidde omwezi gwa Ramadhani omwezi guno Allah guleeta kwokya ensobi zaffe tusaba Allah tusobiwe netukola bingi mu bugenderevu ne mu butanwa omwezi guno biina amannya mangi bamutashaha ula mawwani kwa mchigambo wa mungu chitegeza kuja shaha msoburu mwezi wa kumi ikiliza sawa kumi na mbili umutu nasibe njara nasibe nyota nasigamba taina msobozi bulia wabla kwa msobozi agulina nagamba ini akhafu Allah tibe Allah kasibe ku lwe ivola Allah yagamba nti asiyamu li kusiba kwange wana ajezi bihi wana watunzaga bembeera zaako Allah okwogera bw'atyo alaga obukulu bwa kusiba na kwerekereza amagwani bamita shaharu tauba mwezi gwa kusonyiwa mazambi gaffe
ولا بالبكاء ينقول يو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني اللهم أي الله إنك عفو الله لبركز عفو الله عليك لا أتا سنوا الله سنوا أيزو كسنوا إزام لاريكو بيانا لاريكو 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 سنوا Allah yezo kusonyiwa ezambi nalisangulira odda n'otalira yendera kukiya ekigambo afuuwo kitegeeza Allah alikusonyiwa ate n'alisangulawo kitegeeza Allah bakuwadde ekiramu olwoki kyatukaali eyo tujogere nnyo mu nnaku zino paka ramadaani lwana kugwako ramadaani gye wabanga aweddeko omuntu asigala ajogera kubanga tumayitivuwa kugwa mu nsobi اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني نوش رمضان شهر غفران الذنوب مزي وعصي ونسولي مزي وقرآن ميكرا نغم تولى ممرون يقوانيتا قرآن جنجي رواج لبا رواج الله يسا قرآن إلان لا يسا قواني يعني أجليتا Ntula vale iso malwati Qur'ani yaka umuroni umu mali hikimat shenji gyele lwa wakusa Qur'ani umuroni umu wakuma kuguru helio msaamu paa kuguru iso kina dara Ntula iso mazali nga mukango watano Mwale utugina kula iso malwati Qur'ani yaka miaka wili mwesati Biyamalo kufao, biyamalo kukwa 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 msafu. Nika kukwa edisho kena kutana samani dunia. Waite miaka habili mwesa tumajibuliwa isa mwendaku, mwiki, mwiezi na mwiyama. Nasina wakienda tulame insongezi wachi ya kamiaka habili mwesa tu. Korani einesu wazili chikumi kumi na inya. Chetuwachi nama. Esole chikumi kumi na inya. Waga mamiaka kumi nesa tu. Wakina wesu unachana mukaga. Ezakiri maka. Miaka kumi. Wakina wesu unaviri kumunana. Ezakira madina. Mtuna wesu unazimanya nize maka. Umudu wa zao unatia. Qur'ani ilimuswa ziri kumi na nya. Nga zonna zirimu aya. Umudu watuka uo abayi nukua nga students. Tila watini Qur'ani. Ukufunda kukusu wa Qur'ani. Sula ziri kumi na nya wa Qur'ani. Suatu wa haji. Eina sujudi. Tila watini Qur'ani ziri mbili. Mwaji yuku lenovi ya tegeleza. Mwaziri. Kakati, ukufunda mbao, adhika hii iliku mbao yusuma. Igamba sajada waji hiya, sajada waji hii, liladhi khalakahu, mashaka samahu, wabaswarahu, wabihawrihi, wakuwatihi, فتبارك الله أحسن الخالقين سجد وجهه للذي خلقه سجد وجهه للذي خلقه وشق سمعه وشق سمعه وبصره وبحوله فتبارك الله أحسن الخالقين ومن قام من السمين يبلوا فتبارك الله أحسن الخالقين بالمسوح المؤمنون سلمي أبي المسوح يكيل مكة أي يكو بلين يعني وكيل وانسي
ibigambo babijja ko aya babyogera ku bantu kaabiri era ngu olwo gibikudde Allah ng'atenda mutya bwe yatonda omuntu Allah yamaliriza n'ebigambo ebyo tyobalaba byaggibwayo olw'obukulu bwabyo ne biteekebwa ku adhkaari omuntu gy'asoma singa aba ng'asoma Qur'an nasanga aya aya eyo wogitegeerera ey'obulire omubiri ekisooka ebaako omusirikale bakola yini waggulu bwegiraba aya erikukola yini waggulu okubeerero yaayo nga waliyo kasayini kali mu foomu ya busumaali ogwakatiko oba akatiko kennyini oba ogenda ku masigidi ezimu zibaako emirongooti kati nkomero y'omulongooti wabaayo kasheekwako bulabanga sayini eyo ku aya manya oba osoma obuvunama ogere ebigambo ebyo ntegedde aya ezifaana mu Qur'an sajjada wajhiya lilladhi khalaqahu yashaqqa sam'ahu wabaswarahu wabihaulihi fatabaraka llahu ahsanul khaliqina nabwe kityo sajjada wajhi ekyenyi kyange kivunamye khalaqahu lilladhi khalaqahu kulwoyo eyakibumba ekyenyi kyange kivunamye kulwoyo nannyini kukibumba kulwoyo nannyini kukitonda kulwoyo nannyini kukiwunda lwaki adhikaari esusiza nakyenyi omubiri gw'omuntu gwonna bwoba gwetegereza bati eyebbeeyi kyekyenyi tiwalaga sharia tekkiriza musajja kuba mukyala kyenyi lwaki eipasipooti ye emutwala ewalala singa obanga omukoyi kaseera kwemufunira kyenkyali kiramu bulungi akati gweokikubye okifuggaziza pasipooti y'omuntu Allah yamussaako ekyenyi ekyokubiri omuntu bw'aba asaala Allah amulagira okuteeka ekyenyi ku ttaka kubanga epaaki esinga okuba ennungi era amanyi obusiraamu bagamba nti ebiyongo byonna ebisinga okuba ebirungi kyekyenyi kibala omuntu kyateekawo wansi ku ttaka era mu swala yonna siteeku esinga okuba ey'ebbeeyi kuvunama akiddemu abanyi b'obusiraamu baayawukana siteeku ki esinga okuba ennungi muntu ng'abadde asaala waliwo abagamba nti okuyimirira ne bawa ensonga anti abasoma Qur'an Qur'an dhikru akbar edhikiri esinga okuba ennene bolaba nti siteeku ey'ebbeeyi mu swala kuba kuyimirira kiyamu ne bagamba nedda siteeku ey'ebbeeyi mu swala muntu kuteeka kyenyi ku ttaka ne bawa ensonga bbiri ne bagamba ensonga esookera ddala omuddu ebigambo byagenda nga avunabye ku ttaka subihaana rabbiya al-a'la yawukana oyo allah owa waggulu exalted is he the most high ekyewunyisa abyogera atunudde ku ttaka bwalitegeeza ali waggulu hikima kyeri awo okuba nti gwobyogera otunudde ku ttaka ate gwotendeeza ali waggulu hikima eri awo kigendererwa ekiri awo kikino oba olaga nti allah nze ndi misikini allah nze ndi munaku gwowawaggulu gwe gwasinga okuba omugulumivu
Okategedde ako? Ebigambo ebyo lwaki? Wanadde obyogera ng'otunudde bw'oti waggulu. Subihana rabbiyal a'la. Naye byogera oladde kyenyi ku ttaka okulaga nti Allah nsiina kyendi gwe wa waggulu. Hikima eryawo yeyo. Ekyenyi okumera kya bbeeyi ku muntu. Abantu ababeera mu race. Bino nga bino esolingi kima bali mu heavyweight bagenze mu biki omuntu bw'aba akuba ebikonde alwala okweka feesi ye aba atakayo butesi mugongo lwaki ekyenyi kya bbeeyi sajada wajhihi lilladhi khalaqahu ekyenyi kyange kivunnamye ku oyo nannyini kukibumba washaqa sam'ahu n'akiteekako amatu n'akisaako amaki ekyenyi ky'omutu okulabika obulungi Allah yakisiimira kibeereko amatu aha wabaswarahu Allah tuwakomba kitea kumba tulo chisako na amasu. Echeni jangi. Chivu nami. Kuroyo na njini kuchimu umba. Na chisaka matu na amasu. Sanja dawajehi. Lilladhi khalakahu. Washaka samahu. Wabaswarahu. Wabihawlihi. Olw'obusobozi bwe gano amaaso agaliko n'amatu galiko ku lwa buyinza bwa Allah kitegeeza gano amaaso okulaba n'amatu gano okuwulira amuru minassama amuru minallah bameka balina amaaso nga tebala naye ng'olaba atulo nagala nsira nagala tipaga lubindi ndalo nga talaba Masiga anti ya mwaza mwaninga tala. Bameka wa inama tunenga wa chigana. Inama ni usira mpaga amanti. Amaso yegebei kumutu. Kumanga amaso katelike chifane. Noga anti kwe kujuki ya basula wa fena mkwe ywa. Mkujuki indekati. Amaso katelike chifane nje. Na kumadengu alimu nasari. Waisa miaka abiri bomulabi yeko ifananyi ne kivaayo nga kati kujjukidde kutegedde bana bagamba nedda ekyebbeeyi ku muntu gabeera matu Allah akuggyeko amaaso akulekera amatu lwaki amatu gawulira okuva mu njuyizi mukaaga amatu gawulira okuva waggulu okuva wansi okuva ku kkono ku ddyo maaso n'emabega kyakaddemu ako ekyebbeeyi ku muntu matu si maaso sibaki ekyebbeeyi ku muntu matu si maaso gamuli okuva mu juyizi mmeka era olwo okuggyako amatu akuleka akulekera amaaso Allah bw'aggyako omuntu amaaso amwongera okutegeera ekyo tekukyerabe bwetoba mu muziba onasalira wano oyo muziba ava eri waggulu naye kyasinga okumumalamu amagezi n'okwewunya nti Allah gy'ali omuntu ovaako okuyingira eno bungi naye akaawa n'akamanyi buyabuta waitala obeera mu kibuga omwo n'olagirira omuntu alina amaaso kuga nti saako akeeri weeti ne wamubula muzibe ye n'atuukawo masigiri zonna eziri mu Kampala kwake muzibe bazimanyi era olyanga ajjaako n'akakweyereza tewali n'amulesi
araba wamubuzi muzima teyalabye. Mufti wa Maka olwaleero, mufti wa Saudi Arabia talaba, naibuli bazi yayi talaba. Mufti ye muntu aisha fatwa kati ataraba yalamula atabaraba. Allah wajjako omuntu amagezi amaaso gano amwongera nnyo amagezi mutwe esula yawa nga wola. Allah wajjako omuntu amagulu amwongera maanyi mu kifuba. Mulema omuntu nga mulema tulaba nti omunyuma nga atudde wansi n'amala kwata okumwejjako mulajana omulema awatudde awo tulaba wa nga yakutte kukwasi bwati. Wallahi mula ajana kumujja. Dhaka huwa li Allah. Maithane chafa yuchi mu kwa dhikari yeyo. Emadina wali yu seka. Seko yyo yali kavu inga mramuzi. Bamu wakadi nga yungeni omukulu kumukono ugunu. Mkono kugendo kutuka. Idai ni kazi ya yamba nde. Ni kazi wa dukate. Banda vya gana muku mkono. Chavaba saba umuku mbo amaziki kukanzu. Nijala nde mwaki jimu. Ayambale kanzu. Ilami kuhu unji. Bamuga nte kazi yo. Edukate na chusa. Badu kwa kumukolo na yamba le kanzu. Na inge kanzu ekweya. Kulufena. Olokumanti yaliyo mgenye mkulu. Badu sama kulembele swala. Na kulembele swala. Mubasase mwabamu mwiza atayina mpisa na msiu. Nagamba nti akweyise kanzu akulembera ne muswala seka nakiwulira. Mukolo ne gugwa seka teyamuddamu. Naddayo mu ofiisi ye yalamulira ensonga z'obusiraamu n'abalesa emisango. Waita emyaka ena njagala kukulaga nti omuntu bwaggibwako amaaso Allah mwongera amagezi. Epointi yeriko. Waita emyaka ena baleeta omusango mu kkooti. Ng'omu ku bazze mu kkooti abaleese omusango ye musajja oli bwe bali ku mukolo yagamba sheka nti akweyise kanzu akulembera ne muswala. Ne basoma omusango gwe baleese n'ani gubaloopi. Naye ekyewuunyisa abali mu kkooti seeka ono muzibe yagamba nti mpulira eddoboozi ly'omusajja we twali ku mukolo eyangamba ekigambo nti akweyise kanzu akulembera ne muswala. Nkaddemu Sheikh ono omulamuzi bwe bali ku mukolo n'akulemberamu swala omu ku basiraamu yagamba nti akweyise kanzu akulemberamu swala. Waita emyaka ena baleeta omusango kaavu abeere nga musala. Bwagende nnyo kussaako engoye ez'obulamuzi. Bwe batandika okwogera bano abaloopye ne be baloopye yagamba nti mpulira eddoboozi ery'omusiraamu bwe twali ku mukolo eyagamba akweyise kanzu akulemera ne muswala.
yachuli anakwata ku mutwe nga iye abira bira da ebivaako nadda ne nga wayise emyaka eki teyamulaba naye eddoboozi lyasitiikinga mu bwongo talyerabiraka naye ng'abantu bangi bazayogera nabaawe era bazaawulira Allah bw'aggyako omuntu amaaso amwongera okutegeera soba natukubira amaaso omubaka Muhammad esomaganya lukali mu busubuhi era muadikalina subuhi era adikali mweri egambe etya Allahumma afini fi badani waafini fi sam'i waafini fi basari la ilaha illa anta lumala subuhi wasoma adikali kajide Allahumma afini fi badani muslim adikali mweri Allahumma afini aini wangale Allahumma afini fi badani waafini fi sam'i waafini fi basari la ilaha illa anta yadhkali yusuma kukumiri biyungo muli subu yadhkali yadhkali yusuma yadhkali yusuma Allahumma ay Allah afini fi badani Allah tera ibine mubiri kwake alimimu Allah tasebat waafini fi sam'i Allah tere mirembe matu gange waafini fi basari Allah tere mirembe maso gange la ilaha wali asinziwa illa anta kujja ku Allah Allah kutere mirembe mubiri kitegeza kubera ali usinza Allah kutere mirembe matu kubanga obulira Qur'an Allah kutere mirembe maso okuba nti bulikyola bakola bahalali tukusibwa abantu bambala galubindi okulaba abantu amatu gaabwe tegawulira siwulira ddamu Allahumma afini fi badani Allahumma afini fi sam'i Allahumma afini fi basari la ilaha illa anta wadadikali hizo wanake muzigize la mhali waka wange dhazikali nunji nye yobla mwafi mutakida mwonji Allahumma afini fi badani Allahumma afini fi sam'i Allahumma afini fi basari la ilaha illa anta notegenda mroje nakati ya dhikari ya fegamba sajada waje hii lilandhi khalakahu wa shaka sam'ahu wa baswarahu wa bihawrihi wa kuwatihi kulomsobo ziwe na manjige kulomsobo zi na manjige na manjige mwenamu negateko tukiriziga nyenti ama tuku bayinzo kugwa Allah bawata na mizizi waka ni mubanga ni yenu wachika ni mubanga ate tegakua ha? Allah ya ganyweza Allah ya gasiba nati na ganyweza ngane shepu yako yewu nisa Allah yakoze saa katiba umutakata nga muka nyoma Allah nateka ama tu dhainu genda tiri ya complaining ati Allah wanamateka wami abadani gani badani kutu Allah yakola nge chimala chimala nyemle kuko chechenyi nyemle yaji nyemle kuko chechenyi wallahi cheche amatugo kuulira n'okuba ntegakosebwa
busobozi bwanga na maanyi ge naye gwe tolaba nti oba weebase amatu gasigala magule n'ennyindo nga nayo zigule okumanya Allah musobozi ate mukuumi ku biyimbo byaffe Allah omuntu yamussaako basikaali ezimalayika bebali bamalayika bangwa ekiyingi kitambula ekiro nekikuyitako buyisi nekikuyingidde mu kutumuna waliwo basikaali abali awo abatangira okweyingiramu Allah be yateekawo aye nomwajerabira nnyo waina alaikum lahafidhina kiraman katibina yalamuna ma tafaluna Allah gamba ina alaikum lahafidhina abange twabasaka abakuumi ina manga batwagala waina alaikum era mazima ddala muliko bahafidhu muliko abakuumi kiraman bayitibwa katibina ate the writers bawandiisi baki bawandiisi fatabaraka llahu exalted is he ahsanu lkhaliqina the best among all the fashioners and designers yatukula Allah okusinga abatunzi n'ababumbi otulira omuntu yenna factory fatabaraka llahu Allah ajjudde mikisa ahsan omusukkulu omulungi okusinga abatunzi bonna bweyitako erwezi wali kukuba waliwo embaata zebabumba wali ku kisajja mulina okulumba empologoma tezisobola kutambula lwaki teri muntu ayinza kutonda mwoyo Allah yamwesigaisa yasalunaka anu ruh yasalunaka anu ruh bakubuuza ebikwata ku mwoyo Muhammad kole ruhu bagamba omwoyo min amuri rabbi buli muofisi ya Allah wama utitu min alilmi illa qalila saawa ebikwatako okujakakaki kujaka katono nabwe kitaba ebitiibwa adhikaali eyo buli bwolaba nga seeka abadde ali mu swala nava waguu naavunama buvunami oyogera ebigambo ebyo biri kulwawo ebigamba sajada wajihi lilladhi khalaqahu washaqa sam'ahu wabassarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabaraka llahu ahsanu lkhaliqina waji salamu aleikum tarawih ekyagenda mu maaso olaba nga seeka agenze ogenzi n'avunama nga tagenze ku mavivi oyogera ebigambo bibiri ku lubaawo omaka Muhammad yasomaga Qur'ani n'asanga aya ezo yavunamaga n'abyogera ekitaba kyeta musirimu mwekiri edduwa yo mweri edduwa yabiri mwemu peji ya taano kitabo kya 15 bakivunula mu luzungu ne mu luganda ne mu luganda luwalaku adhikaali eyomweri Imam Ahmad ibn Hanbal yagamba nti osobola okwogera adhikaali yennyini gyoyogera mu swala ng'ovunamye egamba etya subihana rabbiyal a'la biyinza okuba nga ebikyakalubamu okusoma n'okukwatibwa gira nga osoma adhikaali eri mwana wattu nayo teyina buzibu nabaasi bwontegedde bulungi tulufenna sajada nemufenna
سجد وجهه للذي خلقه وشق سمعه وبصره وبحوله وبحوله فتبارك الله تبارك الله أحسن الخالقين أحسن الخالقين. نعم. القرآن يكا ومتون تون ومياكا بي موسى تقول لهم ربا قولوا عليه نتوى لابن سونغا مكاغا واتش القرآن يكا مرونيه أنازل جيكي نازتون أنازل جيكي نازتون أما لهم درس يقوى Tuala nesonga tano Luachi Qur'ani Allah disomuru ni umu Mwagure liyo msangu Bahuru ilisokera kena Nesonga soka tuwaga mafutia Aha Okula geshti wacha Qur'ani Iwala mayako umuru ni umu Ilana magamba Dechti wacha ayo chala mikira Bamalaika wonna baagiwegeranga ekka. Jibulibu yabakulembedde. Ne bagamba malaika Jibulibu aine bawantu obiri lukaaga. Kimu paka kikumi, bibiri, bisatu, bina, bitaano lukaaga. Ne bagamba ekiwawaatiro kimu bw'aba akyanjuluza n'akimalayo. Obudde buzibu obadde obusana buziba. Tulifenda. Mamalaika wamane kuwa wati. Suwa tulufatu hili. Satu kutano ye maka. Allah yali yogira kome. Mamalaika ni mwati nuri yao. Satu mwemeka. Satu kutano. Yesula. Aye yoku. Mamalaika Allah kukia kwa tuwa hile kuwa wati. Baine miji. Baine kwa wati wa malaika. Allah ya mwagira kwa. Mpajizo wa mkilizo mkaga. Umudu wa ilo mkilizo wa malaika wa Allah. Luwache tu mkiliza. Antu mibali tu mvaka. Allah mamamati seri wa nabi. Echoku vili. Bako le mirimu Allah jama mara gidi. Ngokusanya u. Mubinja kwa mwono nisi. Abantu wa Sodoma ni kugomula kibudu ya basani yao, abali ya basiyazi. Abantu wa Nambiru, kibudu ya basena. Yateke kwa watu wa watu mutaka. Na wa stula na mateka mubanga. Na mana na makomi yao, na unogumbo kutulude wansi. Na mavunika. Echafayo chiranga. Okumanya ya mavunika. Endobozi mkulubali ulina. Naka katikibuli hilo aina mavu kufunika. Okumanya amba ya manyigira nya mavu Sodoma ne Gomora. Akatundu webali kubaba sena. Walwe wali Dedi Si. Dedi Si enyanja enfu. Temuli wadda lusini nganyi. Temuli wadda akaddo. Wadda eche nyanja wadda akawuka. Nyanja yao mazina. Mazina msini. Allah ya mavu unika. Urukuli msi ya. Jibulilu agamba nabdi urututi. Akaruka tugenda kasa nyao. Mbado yu kusabagu inaba silamu. Mutambule mukavimu. Tesende chila gilu. Yesenda msenchu wa wati ni wati mutaka. Ngambuleda mwena asuguru umutini ukasukeri. Na mafunika. Allah na mafukiri ni mkuga yama inji. Na yunga kuli jinja. Diliko amanya mwiligendo kuma. Chila ganti Allah atuina mwiligista. Ni mutuamina amanya ge. Nejava nejazaliwa.
kubanga ugenda jira kama ni kugenda ukuma. Na yama inja kugako makunguru. Na yomu sango wali, elu wasiji vali mwakirina. Ni mwakirina kwa wasiji vali. Na malaika, Allah ya matonda agama baini kwa wati. Musura ya sato mwetano. Allah mwagira ko, na agama alhamdulillah, ayo sokendala. Alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi fatihi samawati wal ardi. Amatenda amajivuka Allah, fatihi samawati wal ardi, yatole gulun samini suri safu. Ja'ilil malaikati rusula, yafura wa malaika anga babaka. Rusula babaka, rachi babaka, baitu babaka mwa Allah. Uli ajiniha baine biwawatiyo babita ajiniha wala madina waliwa ine bibili malika laiwa ndanga na mbeka yai na bibili wa thulath waliwa ine bisa wa rubaa waliwa ine bina yazidu fi khalqi Allah yongera mu mukutonda ma yasha wabayagate ejibuli kugogera kwa wabantu batageza jibuli ruwa batageza wa Allah iya mwarukaga inna Allah ala kulli shay'in qadir akola bin Allah ayo binza kuliso era jibuli wa maloko tumulira bwati ngaraba kwa bei bamunda bulungi yasale la kabiri ngayebaza Allah kumwa shepu nunji nenga buli shepu wagenda amala we miaka 48 suno jirani kwa nosala suno jabula njabu hati sifaraza noji uba uba jibuli wa sala suna ya la kabiri Mwahimi nina wano miyaka ana. Kumavivi ya miyaka ana. Sami Allah kuna kumalhamda miyaka ana. Allah kubawe miyaka ana. Allah kubawe miyaka ana. Nawe miyaka ana. Sujudi miyaka ana. Akati, Qur'ani mukuka. Mamalai kabo nina bajuwele kila. Urechiti wa chayo. Esome yo kubituwaga matutia. Rani waji ya ka, urundi gumu. Zitomba kutugeni na. Ukulaga chiti wa chayo umati Muhammad. Allah laga chiti wa chayo umati Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Kivona wala jiso urundi mutia. Omurundi gumu. Haa, kwa mauti sabi yukusatu. Waji. Haa. Okula ganti, kitabe chisembie yu. Chisembe ndembe, achuvora machaku omurundi kutia. Ena. Kutufenda. Paga mesome yukuna plakati umbaka Muhammad ya singa mandabi unechitimu. Ilaye inabiyo uenko merelo. Inabiyo waje. Inabiyo uenko merelo. Allah yachiraga musuna ya satu musad. Aya makumi ya aswat al-ahizab. Aya makumi ya na. Mama Muhammad. Aya gamitia. Makana Muhammad aba ahli mirujalikum walaki rasulallah aha aba yote muzia musoma kuru ni achikati makana Muhammad ya aba ahli mirujalikum walaki rasulallah wa khatama nabiyina aha wakana Allah bikulli shayin
Halima Tali Muhammad Tata umu abasajja Wabula yo mbaka wani Mbaka wa Allah Ate wakata manamiyina Ya gade wa urujiro wa nabi Tulifenda Nemagame songe yo mkago weyo kutano Allah yali yamanyi yo mgeno mbubuzi Yali yali mgeno Wana kwa mwendo kwa mwezi wa Ramadhani mchile chokugira Allah kulaga bitonde nimemuna abuza Amaita muna bakuzali wa mimayi Alimul ghaibi wa shahada huwa ar-Rahman ar-Rahim. Nawa bwana matoyogedde ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna innahu 'alim bi dhati sudur. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu 'alim bi dhati sudur. Aba mu kwese oba mu byolesheza Allah gani nzimbi mani. Olama, nebiyo meyo gene nja Allah mani. Nana kubino uzo. Tuwala ba yadiso ulundi umu. Na yuzo yemo gene ukubuza. Allah nani teka mu. Duwachi, nanyini kubetu ulea. Nakati, imali hikmat. Fi inzali Qur'ani mwanajama. Mali hikmatu. Fi inzali Qur'ani munajjama kumtoka fuguruwani man hikmatu chigengelewa chi fi inzali Qur'ani echili mukusha Qur'ani alikarimu yechitibwa munajjama mu bitundu tundu emyaka 23 Yutu wala mwabachi ya kumuruni gumu. Yutu wala mwabachi Allah jisa. Mumia kabili kwenye kama. Kwa nabi Muhammad. Chanto kichisele na chafuna mwabaka. Wakula ishidamu gamba ti Muhammad ni Allahu ya kuwela bila. Mwande mwotu mwekani ya wala. Hata kuwela bide. Nabi ya mwane miaka evini matafuna mwabaka. Nema mujeja wa Quraishi maka. Ala nama sake sura bili. Nga mungu mia. Nisoka ya duha. Neishlah. Alam nashlah. Nizu zaka kumia nabi. Ila ala ya mungu amat alamu ya jidika. Yatima mfaawa. Mungu amat tukwela niti. Tukusa walimule kwa mpukuyona. Walimule kwa wani. Na wishi tumule kwa mwisi kumuji. Allah yamusake sura bili. Nga amukomi ya uwe mene kwa mwujeja. Na mwagamat alamu ya jelika ya tima. Ndwa kusanga mwulimule kwa faawa netukuyola. Na wishi tufaamali ya tima. Aha. Falata kohani. Na mwechi tumule kwa tumukayu kilanga. Mwetekete mroji. Mwusilamu wa mtuwa kuhiti kwa mwule kwa. Haina kufiwa chitawe. Inishimante. Omuntu wa fiwa chitawe. Kwa mwafu usi mwule kwa. Sate visoro. Mama wafa. Mwati fusechi mwole kwa. Mwati chili wechitu. Emisono, mama yosa, wamusara murufura, enyana gefuse mwole kwa. Enume yomati sara, nyana tebe na mwole kwa. Kumange enume yewozi. Mwati sara chinechiyana na chilume chitumera. Jizo kujitu walako, jizo kujitu walako wachi, wasenguru wechira. Na ye mama sigala kwa mbele la kaya na kami. Papa likuwa kuna. Elamba ya tumwana mwenzaro. Kada tendo mbubuntu. Omutu kwa figu wako chitawe. Nga temu wana mtu. Ulamafu usimule kwa. Luachi.
mushariya omwana Allah muwa musajja si mukyala. Ekyokubiri, omuntu okuyitibwa mulekwa ateekeddwa okuba nga talina busobozi bwerabirira oyo mulekwa. Naye abazadde baffe nga ntuuse mu gino emyaka si bamulekwa, baba nesobola okwetakulira. Mulekwa tutegeeza olyabo bakati nasobola kuwera school fees, nasobola kwegulira ngoye. Mulekwa omusiraamu wamba omukyalo omukulu yafundirwa nati si mulekwa, alina bba wamulabirira. Waamba lyatiima fala taqhar. Kakati Qur'an ekuka mu bitundutundu mwalimu ebigendererwa n'emigaso. Tulifenna era Bakuraishi Makka wa Makka Muhammad waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquran jumla wahida. Bagamba Quraishi Makka tuwange Muhammad Quran lwaki tekusiddwa ku mulundi gumu? Surat Furqan sura ya 25 ye Makka bambuze ekibuuzo ekyo. Sura ya 25 aya 33 bambuze ekibuuzo Quraishi wa Makka wabuzo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aya 32 waqala alladhina kafaru yabagamba abatali basilamu laula nuzila hadha alquran jumlatan wahida. Qurani singa kusiddwa ku mulundi gumu nga bannabbi bali abaasooka bye baagifunanga na bannabbi abaddamu kadhalika kukikoze bwe tutyo nusabbita bihi fuadaka hamba twala kunyweza kifuba kyo waratarulaku tartila osobole ogisoma obusoma osobole ogivunula oluvunula. Aya emulimu obubirizi bandi bakiyakka mutundutundu tathbitu qalbi nabii sallallahu alaihi wasallam tathbitu kunyweza qalbi nabii sallallahu alaihi wasallam. Qurani lwaki yakamunuto kusomesogera ddala kunyweza mutima gwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum warahmatullahi. Abakuraishi babuza nabi Muhammad Qurani lwaki tekuseeko yonna muno? Allah mugamba bagambe Allah kino akikoze bw'ati linuthabbita bihi fuadak, twagala kunyweza naye omutima gwo. Ekyokubiri warattarunaku tarutiira osobole ogisomera abantu olusoma osobole nyolo olunyonyola kibategeezo awo tujjawo obujulizi bweyo aya obutulaga nti Allah okusakwani mu myaka 23 tathbitu qalbi nabii sallallahu alaihi wasallam okunyweza omutima gwa nabi Muhammad. Amange tukiriziganye tukiriziganye ebigambo bino Qurani gyetulabe eno sehemu emesagi yolabe Qurani esitowamu bwenjikwatamu wano mpulirange wuuka naye ebigambo biri ebigirimu bizitowa tebifuna mulundi gumu mwati. Allah abajje musaako mulundi gumu nabi yandibadde agwerinda afa. Salamu alaikum warahmatullah. Olw'amakulu g'ebigambo ebiri mu Qur'an n'omugulumivu abissa nabbi abamukkako yonna mulundi omujuzo 30 baali badde bamuziika busisi sabanda atwala okutegera Qur'an
Allah jisala wegende lezanyo. Kubanga, nabdi yalimu nafu. Nga wajifuna yunangawe, Allah wajadi wandi, Allah wajadi ongela. Wabu ya jisa, nabdi yalizo kufila. Tegele mroji. Soge soka, tathbitu kalbi nabi sallallahu alayhi sallam okunyweza omutima gwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Okusa Quran wabu. Allah yagala anyweze nabi Muhammad kubira ddala ku ntandikwa y'obubaka. Kubanga yali agenda kumussaako ensonga ezitowa. Inna sanulika alayka qawla thaqila. Inna sanulika alayka qawla thaqila. Mazima tugenda kukussaako ekigambo ekizito ennyo. Suratul Muzammil. Sura ya nsanvu. Sura ya nsanvu. Musatu. Aya yokutaano. Allah gamba inna sanulika alayka qawlan thaqila. Mazima tugenda kukussaako nabi Muhammad ekigambo ekizito. Walwa tafsiri yao mbili. Kigambo kizito bategeeza ki? Bategeeza Qur'an. Olw'okuba nti Qur'an ezitowa, kujja kugikuwa mulundi gumu. Tafsiri ey'okubiri. Ekigambo ekizitowa kye bategeeza wano. La ilaha illa Allah Muhammadun kalimatu shahada. Tafsiri yuko kwa vile sima Qur'an ama nitelela kama njia kizito ya ndara hiki machi autu higa mwuchi mbramba funo kwa vile njio tuti kamwana ya nasobora kuhiti ka kwa mwalita makumi ya abili ya gajio kuhusi paka waka mwana wapitu. Hita asima kumi ya bili ya gajia kuruzi. Iliwa asiku taiba. Pake ino waguru. Kuwanga wanyize nyo. Chimamazi. Kwa 12 liters. Yatuhiga mwe choku bili. Allah tuhigi izi ya kura ya dao. Ama izi ya wako kandozi katoni. Silamu ya silamu. Na msumesu silamu ndoro na kuru. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Mgamba antikati. Na msumesu swala. Na msumesu azaka. Na msumesu kusiba. Uye mgenzele maka. Tendo soma Qurani. Ya sawa hile na ye ulinze. Auna kuru mwenu tiyaka silamu. Wabanga nabi Allah ya muwa nga aye mu na waito mwaka na mungere yoku liji waliwe choku higa ntitibati kamutu bintu vizito wa yonufenda elaka ufumenti mwemanya nti wanya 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 waka bakushima. Yohona wa msilamu, mbutoe nebu wa mbutu. Kurani yaka, umiaka abili mwisatu, ukunyweza matimba kwa nabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Ama chagamu sallamu Muzammil, inna sanuriki, alayka qawlan thaqila. Tilela, kwenye kusa kichigame kizituwa. Atakiza Qur'an kwa chigame cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tulifenda. Mwanda kende mroji. Qur'an ni mwujitu nuhi takukuni yore mwujitu.
bubaya galabantu ba jitugi banyomere ko aye mu koma kubanga muri aya ngazuza abamenyi basiza abayizi mulimu aya ngazibona abafumi ntinisha mulimu aya ngazuzibona abati amba kandi okumunyonyola kitegeere abantu bajja mu jjuma wa bamuuza nti oyizeemu nga sira kye ntegedde naye omusajja ayogedde agambira sindi y'olubalabu era oliyita akwewulirirako nawaba wesitukidde era ejjuma ejja tugende bameka sobola kubidda mu byayogedde ezi kye tuyigamu ekyokubiri mu pointi esookera ddala omuntu agenda okusomesa alina okwanjula kyagenda okusomesa abayizi bamanye ku bagenda okutambula era omuntu wabuuza owakutubayirire banyakuki nange sikitegedde mpulidde kafiruuna alina okugula enizi ate simanya kalulu simanya Trump nabi muti Allah sitegedde mwana gwa kutumba olwaleero naye ng'ate abadde Allah nabbi yamwanjuliranga ombaka Muhammad yalekawo tafsiri ya Qur'an Qur'an nyinyini yekolako tafsiri amanyiwa omusiraamu bagenda okulaba nga waliwo obwetaavu abantu bano okubeera nti banyonyolebwa aya zino zitegeeza ki kubanga ffe situli bawalabu tumanyi oluwalabu baimamu Shafi bajja nekiyitibwa amadhihibu amadhihibu kitegeeza ki digested words ebigambo ebigayiziddwamu nga nabbi bwe yagamba embeera z'okukkiriza ziringa omuti omutende nabbi yakomawo mati otegeddemu ki wani abutegeddemu anasobunalife embeera z'okukkiriza ziringa omuti omutende navuna hadithi bantu bakitegeere baimamu Shafi webagira batugayize fetumire imaze okugayizibwa nga bw'ona ogayiza mutabani wo ow'amalibu n'omwe wa Yesu ku mukamwa embeera z'omukkiriza ziringa omuti omutende bategeeza ki omuti omutende gugumiikiriza embeera yonna oba kasana oba bunnyo gubeerawo n'omusiraamu omukkiriza buli mbeera emutuukako agamba alhamdulillah agigumiikiriza kibala bafaanaga agwete okugaaya kati omubaka Muhammad Allah yamuwanga ebigambo bino bayimusibwako asobole okubitegeera Allah amunyweza oki omutima tuli fenna bana abasawo abatuwa eddagala bakola bati akuwa leeromerako empeka ebbiri akuwako doozi katono nazikuwa mulundi gumu bwonoosimira omulundi gumu overdoozi zigenda kutta bakuwako doozi embege za nnaku ssatu kanaku bbiribbiri nuthabbita bihi fuadaka warattalunahu tartila sola okunyweza omutima gwo n'okugisoma oluki obusoma nabwe kityo Qur'ani okugissa mu biwaguwagu mwalimu omugaso Allah anyweze omutima gwa nabbi Muhammad n'okumuyambako Qur'an asobole okugivuya abantu bagitegeere Allah nga mwegisa.
Yuvala Allah yasa aya baadhi ya ayat tathbit Nabii sallallahu alayhi wasallam ala da'wa yazimu ku aya Allah zayassa kun nabi Muhammad amunyweze nazo nga akola da'wa zizino yazimu ku aya eziraga ensonga esookedde ddala omubaka Muhammad asobole okukola daawa nga teyeekaanya nagamba nti kale balabya olaba bye bankoze Allah yamussaako namugamba nti n'atuuka n'okusenguka n'agenda e Madiina ate ne bamwaniriza balya n'emiti waggulu balinga bali mu kampeyini gye bazaala maama we eriye bukojja ewali kitaabwe tebamwagala laba n'agenda e Madiina nabi yagamba nti omuntu wagumiikiza n'afeera mu kibuga Madiina anagenda muwojjana era bwe yafa teyaziikibwa teyaziikibwawo mu Makka era abantu b'e Madiina bafuna n'ekitiibwa kyaba answali abataasi ende Makka ibamu kuna binna mbimanyi bulungi bampangira obulenzi mukuba amayinja mu street navamu n'omusaala buvubuka buto bamuyiranga ebyenda byengamiya ebivunze namwaka agavudde mubagamuyira bamukuba n'atuula wansi nga aletwa ifa buliru nemuga nti Muhammad yobadde ogamba otya sanyiwo abantu bano nga nti aba baleke tebamanyi oboolyawo balivaako abasiraamu gemujjako mu maaso ekyo twayifaaleyo bonnabonna basiraamu era alina obugumiikiriza Allah agamba nti ndikutuusiddwako sigwasoosi tewasiwa ti Yusufu mugerako twayifa ti Muhammad yoli bakubye amanya biri mukukaabya kati laba ebikwata ku Yusufu ye bamusuula mu luzzi ate nga baganda ne balimba kitaabwe nti gumulidde olusege ne baleeta ekkanzu nga bagisizeeko omusaayi naye nga tekuliko kituli gw'omusege gubanga mbwa bwegukutambula gulina okusooka ne gukuyuza lulifenda basiigako tomato sauce ku kanzu ya Yusufu ne bagireeta nga ineegire tomato sauce nga ti muzeeyi olaba sibe gwamulidde n'omusaayi gugwe naye nga bali bamusudde muluzi bamulonda mulonzi abasajja abatambuze ne bamuguza obwakabaka bw'emisiri Yusufu weno Palestine nabagiyalira sho mu Egypt kana nga afuuse minisita wa finance nasima bajeti y'eggwanga ngate kugwira bolaba nga gyemakuza tolira yosho vayo gende ewalaga bajja kulalo mubitegedde bulungi abazadde batuzaalooza batunyomba nyo azadde abatuzaala mbadde mukimanya ekyo muzadde ganda kuzaala tuyogera nawaali Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saba nga tukutegeera ebigambo ebyo. Ensonga eyokubiri Qur'ani lwakyekka mu bitundutundu atadarruju fi nahyi wa zajri atadarruju finahi wa zajiri okuziyiza abantu ebikolwa ebikyamu nga Allah ayita mu mitendera
okuziza abantu ebikolwa ebikyamu ngayita miki mitendera. Ensonga eyokubiri, lwaki Qur'an yaka myaka abiri mu emeka abiri mu esatu? Tulabye esooka ebadde egamba etya? Onyweza obutuma bwa Nabi Muhammad kubanga agenda funa obubaka obuki obuzitowa. Magambe Qur'an erokuka omulundi gumu Nabi yandibadde afa. Yadda akola ki? Genda okola research aye eri mu suratul Hashr ng'eggwaako. Aye egambe etya? Laula nuzila hadha alquran. Aha. Laula nuzila hadha alquran ala jabali. Aha. La ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati Allah. Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Aya ngirimu kinogerezeka ku Buganda. Qur'ani Allah abagisa ku nsozi mwandisi lale nga agaba ddaama engazifuuka nfuufu. Yovala basooka n'abuuza olubereberye mwenna njiwaani? Abantu baaliwo, waliwo ensozi, waliwo ennyanja, ebibira, buli kimu kyaliwo nga kiri mu maaso ga Allah. N'abuuza kino kitabo nkiwaani? Byonna byakigaana olw'okuba omuntu apapa nnyo era ntize bampe. Innahu kana gharura jahula. Allah yagamba nti omuntu ono mupapi ate mubuyabuya. Qur'ani yagikkiri ensozi zaagaana Qur'an naye ng'ate ensozi mumwe Allah gaa zibagikkiriza n'enjiwumuza ku zo bwe nti ezibadde entumbiivu wandifuusewo obujja ezifuuka enfuufu olw'ekitabo kitabo kya Qur'an. Kivola bwakuba osomera Qur'an omuntu aliko amajinni gakaaba ne gadduka n'okudduka olw'omuzito gw'ebigambo by'obusoma gaba gatukosa nnyo. Ne bw'ogasomera busomezi ku nnyanja amanyinyi agabadde mu nnyanja gaddukamu ne gagenda. Naye omuntu ono lwawukiza Qur'ani ogyeko okugisoma n'okugitunuulira y'omuntu wakoma tovola bayepapa n'agikkiriza n'abakyakkiriza. Basahaba ebategeera nti Qur'ani ezitowa nnyo ate ayina amateeka mangi bagambanga nabbi nabbi sula Qur'ani nnene aya zikakaaga n'okusoma kitwe tujja kubisoma. Iqra TV, Light to the World.